akulira amagye ag'e Somalia, General Odawa Yusuf, n'akulira amagye ga UPDF ag'oku ttaka, bakkiriziganyiza okugaana emmotoka zonna okutambula ekiro ku luguudo oluva Afogoye okudda Barawe. Kino kijja okulemesa aba Al-Shabaab okutambuza emmotoka zaabwe ezirimu mabomu okuba enkambi zaffe. General Kayanja Muhanga ali Somalia okubuuliriza ekyaviirako Al-Shabaab okuba enkambi ya Bulomarere olunaku lwa 26 omwezi guno. Na byonna binaava mu kubuuliriza bijja kuweebwa Commander in Chief, President w'e Uganda okusalawo.